At Mimi's Glam, your beauty is guaranteed. We offer hair and makeup services for all ceremonies. We can also find you at your location. Contact us on abadde ateekateeka okwanjula embaga oba omukolo omulala gwonna sooka owulirize bino ng'omukolo gwo tegunnafuuka gwa muzizo ng'abagabo b'emulema ku Nakatanse so okutali minyonyonto. Ekibiina Kituukiriza Group kintumye enkubbireko nti be bokka abayinza okuluŋŋamya omukolo gwo gwe wamma n'ogweyagalirako ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Batuukiriza Group bazze n'obukugu mu kuwoomya olulimi Oluganda n'Olungereza nga buli kanyomero ku mukolo bakafuula kitonto gumbya kubanga bwe bakwata busoomo okulambika tebabavaako nga temunnatyabulaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera. Bakubireko ku nooti 7 nooti 2 7 nooti 754 oba ku nooti 7 nooti 5 nooti 5 nooti 424 oba ku nooti 392 nooti 121. Weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja. Weewaawo mukulikeeyo nnyo mu kuwummulamu okwo. Tukyagenda maaso program Buganda gye twasubwa mama. Olaba ndowooza nti Buganda gye twasubwa ekinyusi kyawe bakiraba. Ekinyusi mukiraba. Bino mwabisubwa. Bino n'obutabirabirako ddala. Kati gona ku matikkira ebirabwako. Bye biri ebyandibadde Naggalabi kuba twabagaye nti kulikuwa kutuusa mukolo. Ekituufu. Naye obulombolombo obukulu buno bwe twogeddeko ne mutaayi wange wano. Obwo ate oyinza n'okwekanga nga n'abakulu abamu munansonyi abavunanyizibwa ku nsonga nga tebababimanyi. Era kyovolaba nze ne bagamba nti wano kati Buganda erina golodi gw'erina wano gy'emitwe gineebiri waliwo golodi gwe oba oliawo gwe mutannaba kuzuula naye nga abali kumpi awo. Mukwano gwange bamuyita Kakwenza Lukira Basajja atulaba nnyo ali Bugirimaani tulabirawo taata ali mu buwaŋŋanguse naye atere okuwandiika n'agamba tulabirawo taata abasajja abo they are a national treasure. Oh my God, tuli kyabugagga kya ggwanga. Tuli kyabugagga kya ggwanga. N'olwekyo tusaana obukuumi. Twetagako obukuumi obw'enjawulo. Tuwe SFC. Waliwo era ne mutayi wange nange ali eyo South Africa ali Kimbale bamuyita mubiru bamukaza kulya omusajja wa Kabaka kubanga ye South Africa yaganye obwakabaka naye yagamba nti mmwe Buganda balinanga kirabo yokuba n'olwayero muba mweyanjula. Nsaba mugamba abantu nti tuli birabo bya Buganda kuba Buganda balinanga kirabo ebintu bye mulina tuli bakulu tubasinga mu myaka naye mutuliisa emyoyo gyaffe ebintu tuba tetulamanyi. Kakati tugenda Naggalabi twolekedde Naggalabi ye mumanyi aba oliawo ate tugenda kusunsula tusinge newe musuubira we mumanyi we mukoma oba oliawo okumanyako tubawe n'ebyenkizo eby'Naggalabi. Lwaki Kabaka agende Naggalabi tuli awo kyatandikira ku Kabaka ani okugenda Naggalabi kubanga yeera lwaki teri kunneebala mema yange weebale nnyo weebale nnyo kubanga ekyamazima okukula kuno kwe tuyiseemu kwonna n'obulomolomo n'okugenda n'agendako ebusoga n'agenda eriyo yonna kwe kukula kwe yayitangamu okutuufu okwasookera ddala Naggalabi yajja buzima saawo kati tugenda obbalaga tutandike. Naggalabi okusooka nti bamuyitanga Buddo bulungi nga tannafuuka Naggalabi oluvannyuma kye baasalako nti Buddo naye nga bayagala babulemu musajja oli omulwanyi Namige Buddo eyalwanirira kintu omusajja oyo bamusimbirako ejjembe ku lusozi olwo Buddo bulungi. Kwaliko abaatuukako abatabazi ne bagamba omutale oguliko Buddo buno obulungi maama nga kuliko n'emiti emibajjangalabi. Kakati kwava erinnya Naggalabi kuba kwaliko emiti emibajjangalabi edda gyabeerangako nnyo ku lusozi olwo naye nno twogera ku lusozi olwo abasajja baguze olusozi baŋŋamba nti ne gundi eyali mayiro 3 Naggalabi wasigadde oba yika 2 naye ekyebuuzibwa ani atunda era be bakwasa okukuuma era webale nnyo be bakwasa okutunda be baliko akazibwako kakati munnange Naggalabi erinnya tuli bagambye weryava okumuyita Naggalabi newe yasooka okuyitibwa mutegeddewo bulungi nnyo kintu ng'amaze okuwangula Bemba yafunayo omusajja awo mukwano gw'ennyo nga banyumyanyumya n'amubuuza oyinza okunfunira yaani akuuma wano omusajja ono bambi yali mutono nga bamuyita Lukumbi Lutono naye erinnya lino Lukumbi Lutono baali mutuuma lwa mbeera yali mutono Lukumbi Lutono yagamba kintu ndi nze nja kukuuma olusozi luno nja kulusobola okulukuuma
kintu n'agamba onolusobola mu butono bwabo n'osobola abasajja enkwadda ngabo nga bajja batabala bajja kuwamba olusozi lwange luno ndwagala nnyo ko ye nti mukama wange nja kulukuuma abantu si baakunobeeko kwe kumutuuma Semanobe mukama wange si bannobe abantu bonna tebajja kuvaako nja kubakuuma si bannobeeko taata mukama wange si bannobeeko kati nolwekyo Semanobe ono olusozi olwo yaluvunaanyizibwako yalukuuma mu nnono abeera wa Mamba era asibuka mu ssiga lyamugula entebe kakati lukumi lutono ono Semanobe obuvunaanyizibwa bwamukwasibwa era abantu kye beebuuza lwaki Kabaka asooka kulwana lutalo lutuyita olw'ebirumbi weebale nnyo era ebirumbi byebiki bisagazi bito oba ebikajja ebito naye nga babisowoddemu ennimi zaabyo ge mafumu gakozesa okulwana ng'atabaala akuuma olusozi olwo Semanobe ono obudde ng'emmamba etandise okusiba emige Kabaka amusanga ku wankaaki naye Kabaka bw'aba agenda eri kyekiri Mutaayi Solomoni kyabagambye Kabaka bw'aba agenda eri Naggalabi okutikkirirwayo tayite eno ku lw'e Masaka aba talina kuyitayo kubanga guno omugga Mulangira ajja gusomoka ate talina kusomoka mugga Mayanja kubanga ogwo omugga Mulangira tujjukire nti Mayanja nnyina amuzaala yali Omumbejja Nazibanja kitaawe ye yali Kiggala kwegamba gaali mawa n'agavaamu okuzaala omugga ogwo weebale nnyo nolwekyo Omulangira ono amutya okumusala era ayita eri ku lw'entebe waliwo awo ng'ekajjansi ekitundu kye bayita Neebalamye Mayanja oluguudo ndowooza oba wakavazza neera otyo kubeera weewali awo n'ensibuko y'omugga kati awo aba agwebalamidde ddala n'ayingira bagenda okutuuka ku wankaaki wa lusozi luno ayaawa wali essomero lya King's College abamanyi King's College awo wennyini ng'otuuka Katunnumba ejje lya Semanobe liba lyasimbye dda Semanobe n'abuuza nti bakyabo ababagalidde era batutabadde era mwagala ki abali ne Kabaka ne bamwogerera nti omuliro guzikidde n'olwekyo tuzze buto okukoleza omuliro ogwogerwako gwe gw'ekyoto gombolola anti lwe kizikira Buganda batakyalina Kabaka awo olutalo we lutandikira Semanobe n'abejjeri ne basindika amafumu gali ge twogeddeko ag'ebirumbi lwe lutalo kubanga omusajja omukulu omunyankwire n'angamba mukadde wange mbuuliraako olutalo olw'ebirumbi lwe lutya lwero ate nno nawulirako omutaka omumulamba ng'anyumya n'agamba nti olutalo olwo kalombolombo kakujjukira okujjukira olutalo olwalwanibwa wakati wa Kintu ne Bemba nti Kintu okulusikira Obuganda tebyali byangu yasooka kulwana era abantu bagamba nti luno olutalo mulimu abantu abafa tebafa kubanga amafumu ge balwanyisa tugakugambye birumbi ate biba bisagazi bito ate era kyatteeka Kabaka ateekeddwa odduwangula singa ninayo wano omutwalo akowire sokompeyo omutwalo ngumuwe mangu wano ogenda gumpogo sokoleke teweetaaga kwekanjula akoze bulungi nnyo linako omuntu sooko okwata omutwalo kano jako gumu kakuweyo gumu natta ebirala ojja kumala sente musawo gweyongera bwongezi kunsanyusa nze nga nkulira nsimbi nange bwonsanyusa ate nga nkukuddiza ati mwe muziweesa kale nno munange omutaka kye yakugamba kituufu nnyo kujjukira nti munnange Bemba yalwana n'ekintu era ne luwangulwa kati ate era Kabaka ateekeddwa kuluwangula nga bw'agambye kinsanyusizza nze nnyo okuwulira ekintu Kabaka yawangula olutalo olwo Ronald Mwera Mutebi yaluwangula ng'ennaku z'omwezi 31 bannange Kasambula wa 93 ekyali Naggalabi yaluwangula ng'awangula Semanobe kati olwo amaze okuwangula awawaguza ayingidde olusozi n'ekirala ekirulwanyisa okulaga nti Semanobe mukuumi nnyo era tomala gaisalimbira omanyi omulangira ayinza okuva eri bano abalangira abaagala okulwanyisa obwakabaka ennyo n'alinnya ku Namulondo y'obutonde ate kasaagirinnyako kati ono alaga ti nkuuma nnyo olusozi luno tomala gava eri nga weesaaliisa ojja olinnye ku Namulondo kati bw'ayingira waliwo awo akagga Namusa kano waliwo
we bagambira nti ennamusa etuuse ku nnyoge nga balaba olutalo olulwanibwa Bukende olw'ebirumbirumbi babafundiriza babasindiikiriza babongerayo eri Kabaka n'atuuka ku mbuga awali omuzigo ogwa Kaswa Nakibuuka n'afukamira nasana ekikowe olutalo tebibadde byangu era bw'afukamira awo Nazzikuno nga Mugema yamugjawo n'amutwala ku Kaswa kali Nakibuuka mwana wattu Nakibuuka waali n'omulangiro guyitibwa Muzzanganda we guli bintu bya Buganda byava dda nga biteeketeeke omulandira guno Muzzanganda gwa muti musasa Akaswa Nakibuuka kano Kabaka kyebava kamutuusizaako ke kaliko ejjembe lya Buddo era Kabaka kiki ekimutwala e Naggalabi omutabazi oli omuze Namige Buddo oyo era eyabulwamu olusozi olwo Buddo liryawo Akaswa ako Kabaka ekimutwala e Buddo alinnye ku jjembe eryo era Namugala yasooka okulinnya ku jjembe lya Buddo Namugala ye Kabaka wa Buganda yasooka okulinnya ku jjembe lya Buddo Namugala ono gwe twogerako waabiri mu bana mu luse luno lwe tulimu olwakintu twazibawadda muzimanyi bulungi twabawaako ffe kale bbiri luno tetwalubawa luno tetwalunyumye kuba balumanyi mu buwandiike lulubayitiremu balutegeera kubanga ffe tuli balasangeye twagala nnyo okubawa ebintu ebisukkulumye ennyo ebitalabikalabika nga nammwe mutuufu mugati tuba tunabijjawa ne mubifuna wano kati Namugala yasooka okulinnya ku jjembe lya Buddo era bamala kumulagula ne mugamba nti ng'oyagala obeere bulungi ku Bwakabaka bwo genda e Buddo olinnye ku jjembe lya Buddo Namugala bwe yalinnya ku jjembe lya Buddo era n'akateekawo ne kafuuka kalombolombo newankubadde Namugala ono ekimujjukirwako okufuuwa ebbidde kwamulemesa Obwakabaka era yabuvaako mulamu teyawulira bigambo bya gundi teyabigumiikiriza teyabigumiikiriza otyo era abaana afuna obuzibu ndowooza olaba lwakyo bw'olemererwa okukola bye bakugambye ogwa mu ntata ate gwofuuka ekigwa mu muliro ng'embaala omanye ekigambo tukikozesa nnyo nga bambuuza entata entata si ekifo abantu we balwanira ekifo empologoma we zirwanira kati teebereza nga gwoziguddemu ziri mu kwerwanya awo oba ogudde mu buzibu obusingayo obunene kale nno Namugala bw'atyo n'akateeka ne kafuka kalombolombo kati okuva olwo ku Namugala ow'abiri kati buli mulangira atuukayo bw'atuukayo Akaswa Nakibuuka kali bwe bakamubinnyisaako Mugema n'amusumika olubugo n'amusumika n'eddiba ery'ennyana ku mukono ogwa ddyo nga bw'amugamba nti gwe kimera kiri era naye akimulaamiriza okutegeeza nti asikidde kimera jjajjaawe eyameza Obuganda kale nno munnange bw'amaliza ekyo Kasujjulubinga naye n'amusumika olubugo ku kkono Mugema olulwe ku ddyo ate Kasujjulubinga olulwe ku kkono n'amusumikirako n'eddiba ly'engo n'amugamba nti ye gwengo byebifundikwa ebisatu byebifundikwa kati kiri bwe kityo amusumika ku ddyo yani tugambye Mugema ku ddyo ekifundiko eky'olubugo n'amwongerako ekifundiko eky'olubugo n'amusibako n'eddiba ly'ennyana ne Kasujjulubinga n'amusaako ekifundiko eky'olubugo n'amusaako n'eddiba ly'ennyana byebifundiko ebisatu n'amugamba gwengo omanyi ffe abasigadde tuli Busimba Kabaka yekka yengo kitegeeza mu nsolo zonna wano mu Buganda Kabaka yensolo esinga amaanyi era toddeeyo n'ogamba nti gwengo gundi olwo ani amukwasa effumu waliwo engabo k'amaanyi mukwenda ono engabo effumu n'empiima bikolebwa banvubu kati empiima naluwangula bamuyita Mutalaga ow'envubu musigalya Gambira Mutalaga ono ow'envubu muzukulu wa Kaita ava musigalya Gambira aleeta empiima eyo naluwangula yaleeta effumu Kanuuna n'alikwasa Kabaka nti atabalire Buganda awangule amawanga ate engabo k'amaanyi
linnya lya lugero nti akamanyi kaliibwa nambiro mukwendo ono yagireeta n'agikwasa kabaka n'amugamba nti otabaalire nnyo Buganda ogaziye Obuganda otabalenga bajjajja bwe batavaalanga kamanyi kaliibwa nambiro era omusajja gwe bayita Luboyera ono ye wa Butiko asibuka eyo busaanyi mu Busiro aleeta omwenda nvuma naye n'agumwoleka ti Ssaabasajja nze kusitulira omwenge gwo mu kita kino ekiyitibwa omwenda nvuma era Kajubi ne wana akomawo batema n'aleeta omuggo n'olukwanzi luli n'alumulaga n'alumwoleka kaakati kabaka alina okulamusa ku ngoma eri gye twogerako gye bayita mujaguzo bw'agiramusaako amafumu twogedde ku ffumu lya Kanuuna naye kabaka akwasibwa amafumu 3 takwasibwa limu nga banabasika ba bulijjo ekyo kyanjawulo nnyo eryo Kanuuna nno nalyo lyali ffumu lya buddo lyali lya buddo lyali lya buddo nalyo balimukwasa gundi Nankere yamutikkire enguugu abensangi ze bagiyita nguugu naye ng'ate twakibasomesaako eyitibwa ngugu engugu ey'ekikungu engugu ey'ekikungu babaseererako kati ensangi zino bakyamirayo bagiyita nguugu teamwambaza amunaanisa enguugu kubanga kabaka bw'asikira Obuganda abeera asikidde ebizibu byo gwe atulaba n'ebyange n'ebyaffe muganda wange Solomon yaŋŋamba mbu ebyange abatabisikidde ebyange mbyetikka nga nze nenoonyeza akasente nembimalawo buli kimu siropangako mbuga kizibu kyange anyambeko kitegeeza ebyange ngulubana nabyo ssebo wange andi munnange bwekityo bwe kirayenga ate kyayogedde kyekyo kati engugu y'ekikungu bo bagita engugu y'ekikungu banakiyiga olala balikikozesa webale nnyo oba kale bakikozese mu nsobi naye nga ffe tubagambye ekikungu tubaterezezza kale no munnange eyo agimunanika Nankere kabaka Ronald Mwenda Mutebi waliwo omulabizi yamuteekako enkofire endala mu nzikiriza yali Misaili Kawuma Misaili Kawuma naye yagimuteekako oluvannyuma ndowooza lw'engugu y'ekikungu oba eri ye yasooka engugu yesooka kuba bamala mikolo gya buwangwa ne balyoka badda ku mukolo gwa kanisa mu butuufu bwe kyandibadde kaakati ow'ekkobe Namwama era naye alina obusaale bw'aleeta n'abulaga kabaka obwo bwonna butegeeza kutabaala ow'Emawokota ye Kayima olw'okuba nti ye musaale wa Buganda omanya abamasaza bano balimu ebiti ebirala ebitiibwa byabwe Mawokota Kayima ye musaale wa Buganda era naye aleeta obusaale nga babusibye wamu bungi buti n'agamba Ssaabasajja guno gwe musaale gwo era bwe mba nkulembera ejje eryo nkwata guno omusaale kubanga nze musaale wo kaakati waliwo ente kabaka gyagabula Obuganda eno bagiyita mbulidde ereetebwa omukulu w'ekika ky'ente owente aleeta gundi aleeta omwambe omukuutu guno nanti nabo baweesi kati baguweesa buweesa omukuutu ogwo kabaka gwalasisa ku nte ebanjeru bettukutuku tezirabika ate nno munnange eyo okumanya nga yanjawulo nategeezebwako nti eva Ssese Lubaale Mukasa yagiweereza bino birimu Lubaale birimu Lubaale kabaka n'agirasaako yakasaagilasaako nga bagijjawo nga bagenda bagitta eri etesula nga bagitanga yente gyagabula Obuganda gye bagamba yente gye muwulira kabaka gyagabula Obuganda yeeyo kakati nno mbulidde obwakabaka mbulidde okyatwongerayo tukyagenderera mu maaso obuvunaanyizibwa buno bukyeyoleka kubanga waliwo bannaffe bano abavunaanyizibwa ku kusima kabuyonjo za kabaka abo baba bamusu baleeta ekifumu kino naye ekifumu kino akikola ate ye wanvuma lwakuba erinnya ly'omusajja oyo akikola byenerabire naye nga kyo bakiyita kayikuuzi kayikuuzi kiyiikuula kati kayikuuzi
kyebalagayo bo ne bagamba nti ffe tukukolera ekifumu ekivunanyizibwa ekisima oba ekiyiikuula kalya kokka kabuyonjo ya kabaka tugiyita kalya kokka kati n'ebika ebirala bijja ne bireeta obuvunanyizibwa bwayo n'emirimu. Jjukira ebika ebikulu twakugambye dda byakozedde emirimu gyabyo. Kati okugeza waliwo kikaawa oyo ow'omusu oyo aleeta olubugo n'agamba nti kabaka bw'oba osalibwa enviiri otuula ku luno olubugo ate ffe tulukomaga naye n'alwolekayo ewa kabaka. Otegedde ensonga awo omusajja ono kireega aba wampologoma ye muleezi we omukulu alina eŋŋoma gy'aleeta n'eminyolo n'agamba nti nze muleezi we omukulu ow'eŋŋoma. Twabadde tulina ke tulina okubajjirayo nti kabaka mu kutikkirwa kwe alamusa ku mujaguzo naye bw'aba alamusa amaloboozi geevaamu gagamba nti butiisa obwanga bwengo butiisa. Kabaka twagambye ngo era bwe bagamba nti nsolo kyeramula Obuganda ebeera ngo tewali nsolo ndala yonna. Omanyi munnange mu ngo mulimu ensolo gye bayita emmonde efaananamuko so ezimu ziyinza okubeerayo nga mmondo naye nga zaagala okwefaananyiriza engo naye ate emmondo ntonoko ku ngo webale nnyo engo esigala ngulumivu. Ate waliwo n'abaatubuuza mu comment section baagala tubabuulira ensolo gye bayita kita mu Luganda. Kita bagiyita namundagi abamu tezibangawo tezirina linnya bannamundagi. Ate kati lwaki bawakana owakananga muyala egundi bakugamba egindi gengera nti amulimba nze njala ennumira wano. Kati ekyo nakyo mukiyige namundagi mwajja ku mukutu guno awali akagga wagwana kasumbyo ddala emikolo mingi nnyo n'obuvunanyizibwa. Kati Naggalabi eyo buddo waliwo ekintu ekikulu ennyo ennyumba Buganda kabaka gisulamu ennaku 9 ennaku 9 zinaaba afuna bubaka era eno aloosebwa amala ennaku ezo 9 nga talya ku mmere eno eya bulijjo alya amatooke mooke n'ennyama enjokye ate nga buli kyalya alya 9 olaba omwenda guno we gufuga ennyo mu Bwakabaka era wagwogeddeko eri eminwe weebale nnyo. Kati eminwa neeno mu Buganda bw'aba mu nyumba Buganda eminwe 9 n'amatooke egy'amatooke n'ennyama ebifi 9. Ennyumba Buganda bw'agivaamu agenda mu nnyumba gye bayita bwanika. Ennyumba bwanika eno obukulu bwayo bamunaalizaamu amaziga era nakkuya yamunaazaako amaziga ago amazzi agamunaazako amaziga go gali mu nnyanja awo waliwo awo engeri sina nnyanja luzzi lwa lwazi bw'otuukayo Naggalabi ojja kululaba lwazi bwe luti naye kigambibwa nti nga balatikkira kabaka amazzi gajjamu era nga walaba akaswa nakibuuka nti nga banaamutikkira enswa zibuuka akaswa ako weekali n'oluzzi era byeriraanye oluzzi baluyita Nalwoga kubanga mwe muva ate amazzi agaba gagenda. Ekigambo kino kiva mu kwoga kya Lunyolo okwoga kwe kunaaba naye ng'ate edda erinnya Nalwoga terivaawo. Erinnya Nalwoga olwoga lwe luguwa luli weebale nnyo ku nnanga y'eryato ennanga bagitegedde bamanyi ya gaali kale ejjinja lino mu luzungu gye tuyita anka eryato ne liba nga liri mu kifo kimu teritambula. Ennaku zino basibako olujegere kale katugambe olujegere olwo lwoga lwoga livaawo kuba ab'emmamba bantu ba mu mazzi nnyo era ojja kulaba ab'emmamba amannya gaabwe agasinga gasibuka ku mazzi okwo mu biru bibeera ku nnyanja Bannalwoga n'amalala ge tujja okubagamba mu maaso eyo bwe tuli twogera ebyafa by'ebika ffe tubadde ku luzzi luno Nalwoga. Ate era ennyumba eyo bwanika agivunanyizibwako bamuyita Kimbo bw'agikuuma. Kati Naggalabi waliyo akabira bakayita Kibalangulo. Kabaka ayingira omwo n'atema emiti egy'emigavu emiti egyo mwe muva egyo egiwanga mu mafumu ge kubanga kabaka wa Buganda aba mutabaazi nga tabalira Obuganda nga era bwe tulabye bamulamiriza jjajjaawe n'ewalala eri yonna n'akyogera bantadde ntabalira Obuganda. Bw'amaliriza ekyo n'agenda mu kifo kye bayita Kiyulu bakituuma Kiyulu kubanga enjulu ziri awo ziteevuunya buteevuunya oba ŋŋambe ntya mpitirivu ziri awo zivuluugira awo kati n'akuulayo okwo amakulu nti agenda alukise ekibbo
ekibbo kino nga bwe kiri nti ekibbo mu Buganda kiwangaala ate bwe kiba kigudde tekyatika ne kabaka awangaala ennyo nga bw'obeera ng'olusa ekibbo ekigattiddwa ebika naye nga ne bwe kigwa tekyatika. Waliwo Kiyulu, waliwo akabira Kibalangulo, waliwo n'oluzzi lwasenamu amazzi, oluzzi olwo baluyita Nansove. Nansove era lukumibwa abo ab'Emmamba. Omanyi ab'Emmamba olusozi olwo okulukuma kwe bali bangi nnyo, semano benyi twalabye nga wammamba ate ne Nansove. Era Nansove ab'Emmamba batuuma ennyo erinnya Nansove era lyava ku luzzi lwabwe olwo olw'Enaggalabi. Awo olusozi olwo lwebunguluddwa bifo bya byafaayo na byakumalirako bulombolombo, kubanga waliwo n'empiki gyayesa ng'agenze eyo e Buddo. Waliwo watuuka ewo Mutaka Nalungu ow'Olugave nga bali ew'Amakamba batudde n'ayesa empiki bagiyita Buteba. Amakulu nti atebuka ebizibu ebingi ennyo ebyo byayolekedde mu Buganda ng'alamula. Empiki eyo bagiyita Buteba. Bwe tutyo nno obulombolombo bw'Enaggalabi ffe wano tulinganga ababuzinzeeko naye ate tetuba tutte nnyo mu byayita ebyokuva ku Nebalamye Mayanja wabuli watuuka tebalina emikolo gye baakolerangawo miwanvu n'abamu ebifo byasigala bituumiddwa amannya Kasenge webale nnyo Kikajjo baakuulangaawo ebirumbilumbi kubanga Kintu bwe yali ajja mu Buganda entanda ye gye yajja naye ey'ebikajjo baagisumululira awo era ebikajjo abantu bangi abaaliwo baabiryako Kintu bye yajja nabyo naye ebyasigalawo byamera nga bwe munatula awo wantu ne mulirawo ennaanansi naye bino ne birekawo ne bimera ne batuumawo mu Kikajjo wali ne batuumawo mu Kikajjo simanya kasi yalinawo Akasenga ate mwe yatuukira ewakolerwawo emikolo awo kale ate Kitemu era ebyalo ebyo nga bwe byeriraanye kati ne Kitemu yennyini nnyini abatabaazi ba Kintu bwe bamala okutta gundi Bemba nga bamutemyeko omutwe baguleetera mu Lutiba n'abagamba basajja mmwe nga muli bitemutemu omusajja n'abagambye kumukwata mumuleete nga mulamu ate mumutiddeyo nti tumutidde nanti eri jjukira bwobeera kasozi kane Kitemu olengerayo n'okulengerayo bamusongerayo nti tumutidde eri muli bitemutemu kati ate akatundu ako nako ne bakatuuma Kitemu ebisajja ebitemutemu bye byakajjako erinnya neje buli eno weewaawo Naggalabi tumufundikidde amatikira tugafundikidde ensonga lwaki tosiibula mu butuufu oyinza okuba nga nfaananyeko akampa owooko akeesisigiriza mu lubaya lwa Nalwangu oba omutaka oli omutaka ndiwulira bamugamba va mu kasooli ng'agamba wa nja kuvaamu nga bakoola ne bamugamba nti owange lwaki tova mu kasooli abakoola ne bakoola nja kuvaamu ng'azikiriza atuuse okuzikiriza nti nja kuvaamu kale nga nja kuvaamu nga bamunuula batandise bamunuula nja kuvaamu nga bamumususa tususizza nja kuvaamu nga bookya gye byaggweera ng'amansukiddwa ensasi za Nalwangu nsiibudde weewaawo kale bannange nange ndabira ddala nga owejjokolera afuuse wa muzizo ng'abaana abagabo b'emulema tunakatansense mazima kale nange siraba nsonga lwaki nsukkawo wano mbozi ebadde mpanvu naye musigale nga musubscribinga ebirungi bikyajja twabagamba tetugenda kubaweeza okutuusawo omulundi ogunaddako Mukama Katonda abatukuumire awangaaze ne Ssaabasajja Kabaka. Munnayuganda aweddemu essuubi olw'ebizibu ku bulamu bwo tumiddwa bannakya Ebo okukujjukiza nti obulamu bwo busobola bulungi okuddamu ne bweyagala ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Gwe omukyala alumwa mu nseke mu biseera by'ensonga eyali azaddeko naye ng'okyalemereddwa okuzza ku mwana nga bw'ogenda emugga oluzzi osanga lwakalira apetayiti yo yakka oba oyagala kwozaako mu nseke. Abannakya Ebo bakutegeeza nti balina eddagala ly'ekinnansi erisobola okukuyamba. Abaami nammwe babakolako kabi obanga amaanyi ga munyoto bakunyooma mu sayizi obanga apetayiti yakwenyoola. Balinayo n'ekyenjawulo eri abo abalina emimwa egyaguba oba egyaddugala nga n'abalina enviiri za nakyo bakukolera spre mu ddagala egganda. Bakubire ku nnamba z'olaba awo nange neewonya okwetengeza ng'awoleza omukazi gye yanobera. At Mimi's Glam,
Your beauty is guaranteed. We offer hair and makeup services for all ceremonies. We can also find you at your location. Contact us on omwana wa lulinga yonkana biginaga nago mikebete tumanyire mutupika kwe kwabo bwezigoloba